nalimu safari nga sina agenda safari nafuna payment kuva mu government kuva supplying government in, by the way ina bondi ye motoka e Kampala bajita Kampala madanti ileta mulokezo eze mulokezo ili hauzo na mulavezo ilanzi ya ziwayo kudisika ku secretariat nenga mpani government yu na mu different ministries e moto kate kulange toke obensa uya mwogo e moto kausoka ku kukwata kwata musa ulunji nolo kujituruka ko saka kugera byambi ya government nenga e moto kesinga e wagulu elimiyo ningalu nana emu somze ichagambi okuweza e bilio ne bili otunda mwolo kameka mwolo kanga satu obanya ne indi na bond iye moto keziju denga abantu abali wana kakati kwenfuna ensasula kubanga bamwe kama ensasula emu ebera mu bilioni zemu weti ziba bilioni biri satu nya tano one payment na ina waka esef janajawo tebakomanga walo zende chali yo na jijawo kwebe byali wo nga bulijo wefuna kasente nga bampade bit late engena na kuwaka nyaka jona sona kufuna ka payment nekala kwa waka atenga the next day nalingenda safari nga nabye ngenda okola eleyo komeyo nko sebi ntu ebyo kwe baze ne omutekwe mundu bantu babade basatu n'abagamba bagamba twagala sente abalaga sente zizo era mwebaza lokuwayo ki esente kusinga teyawayo sente obulamu bwali genzi sawa zino twali tukaba obulamu bwa muntu ate nga tetogera ku sente ne at least tulina obulamu ebisigadde tujja kufuna inshallah nga tuli balamu tubadde mu mbeera nzibu ddala kuba we tusula twalina abasirikale ne bamulaba bano babiri naye amusobole okuboogerako nga kyekisumuluzo ekyatubba ekyatuleeta obuzibu bona abasirikale boolaba wala ku nsi nze nange gye nva taata wange teyansibirira ekifuulusi kya sente timutawana nga sente zizo ogenda okole ogenda obeere nazo wabula sente nazisanga ki ku nsi nga nkolagana n'abantu nga nkola bulungi nesobola okufuna sente ate nkubiriza the younger people abali wano mwena abakyalina kyasi yokukola sente okufuna toba okola bukozi ono nga zitambuza bintu nga zitunda ziba ziva in a wholesale shop etunda biggest wholesale shop in Mbale etunda the whole eastern region eyo business yavamo bond because nagende Kampala nga olile nina foundation nga foundation ejinna nga yava Mbale ebusiya wano nakolerawo emirimu nga nkyali muvuka muto nga nkola nzija bintu Kenya tuyisomo butebo eyo yona manyiyo nga tuyise ebintu tutwaleyo ebugisu kubano yatufukira obuzibu obuzibu ne buyingira waka according to story ya mukyalo wange gyanababuulira mwenyini nawoogana nga ayamba agamba buyambi from who musirikale omusirikale webase oli kuki tada tali adamu yagana kulaba dakika bbiri satu nga bamutuuseeko ababbi babeera trend twekitali
Enyumba okutuuka mu kisenge mwe tusula, tusula kulego yokusatu wagulu. Naye okutuuka mu kisenge kyaffe oyita ku nziginya nga zonna nzigale. Nziginya. According to her, baamutuukako mu dakika bbiri. Ng'enzigi zonna bamaze okuzimenya mu dakika bbiri. Nga bamutuuseeko, bamusaba kino, bamusaba kiri, bamusaba kino, mu dakika nga kkumi nga bamaze okufuluma ennyumba. Kwa sente zaalya. Ne bagula osefu ne bazitwala.